Guno gubadde mukolo gwa tabamiruka w'ekibiina kikina kwekulaakulanya sako ekisangibwa mu Kinaawa nga mu tabamiruka ono bammemba abasoba mu 12 be bamwetabyeko. Kuddukanya emirimu gyammwe bammemba twalina abakozi mu 229 wetumaliddeko omwaka gwa 2022 nga tulina abakozi 40. Wasosewo okusomera bammemba ebituukiddwako wamu n'ebyebikyaganye nga bino bibasomeddwa Ssenkubuge Derrick, ssenkulu w'ekibiina kino. Okusinziira ku alipoota y'ekibiina eraga nti wabaddewo okweyongera mu kukola amagoba bw'ogeraageranya n'omwaka 2021 mpaka 2022 ne 2022 ku 2023. Okusinziira ku mwaka omukadde nga bwe gwatambula, twakola tuli mu kurecovery nga kuva mu COVID, ne twebaza Katonda nti ekibiina kyaffe kyasobola okukola amagoba, kyasobola okukula, kyasobola otunda emigabo emirala minyo nagyo ne gyeyongera, ne bamembazi baffe nabo ne beeyongerako okubeera abangi. Ababaka ba gavumenti bazze okusomola embalirira yaffe gye tukoze mu mwaka guli newankubadde mwali mu COVID, naye twagala okwebaza Katonda nti kiina tekoze roosi wabula ekoze amagoba newankubadde ga miliyoni lukaga n'okusoba ne era twebaliza Katonda nti tugakoze kubanga abantu abasinga baggalawo. Era ng'enzirukanya y'emirimu endala na bano basanze okusomozebwa okw'abantu abatayagala kutereka wamu n'abo abajjayo ssente amangu. Empisa y'okutereka y'abanna Uganda ntono, bw'atereka y'akasente wekawera nga bakajjayo. Kati ng'omwaka oguwedde abantu basavinga biliyoni zinga 10 n'okusoba, naye ate biliyoni zinga 7 n'ekitundu ate ne bazijja ne bazikola ki? Ne bazitwaba nga kye batereka kitono. Okusomoza okulala, ensimbi ezikola ziba ntono kuba abantu balina kugula migabo. Bakyala bannange mbabula okwettanira ebibiina bino kubanga mu butuufu bitujje wala. Bitujje wala kubanga abakyala abamu bambi bebalabirira abaana baabwe nga bba abakyala. Naye kinnasake bayambako ne bafuna bizinesi ze beetandikirawo. Minista mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku bwegassi Haji Amisi Kakomo yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno era ng'onaakubiriza bannayuganda okwettanira enkola y'obwegassi. Abaganda baga nti agali awamu ge galuma ennyama era engoma zibeera wamu ne zikola ki ne zivuga n'endege. Kakati abantu bwe babanga bali wamu basobola okugenda maaso, mumanyi bajjajjaffe batuweerera bakola byonna bye bakola nga bayima mu bwegassi. Haji Kakomo agamba nti Obuganda tebusobola kugenda ku ntikko singa enkola y'obwegassi ebeera tesoosowazibbwa. Kubiriza obwegassi ku buli kintu mulimu oguba gukolebwa katugweme ng'abalimi b'emmwanyi bwe beegatta awamu ne bakolera wamu basobola okugenda ku nnimiro y'omu ne balima, bwe babala okulima ebintu ne batundira wamu, bwe mutundira ebintu awamu mufuna akatale. Chokona gugumbudde abakulembeze b'ebibiina by'obwegassi abatakozesa bwerufu. Olwekyo omulimu gwange gwa kunnyonnyola bantu kiragiro kya Ssaabasajja Kabaka okuba nti tutambulira wamu. Minisita ajjukizza bannayuganda okwettanira okulima ekirime ky'emmwanyi olw'ensonga emmwanyi terimba. Abasobola mulime yo ku muti gw'emmwanyi, mulime y'emmere gye munaatunda ate gye munaalyako. Abamu ku bammemba b'ekibiina kino be twogeddeko nabo batubuulidde engeri obulamu bwabwe gye bukyusiddwamu. Kirooto kyange mu kutereka ekisookera ddala ekyali okusomesa abaana era abaana ne basoma bulungi, okubeerawo mu mbeera ennungi, embeera ennungi, emmere ngirina, ensula bulungi, nsobola okwejjanjaba. Abakyala be mulaba abaana abangi batula ku ssente z'akameeza abaami ze mubalekera n'akwatako siringi 13 n'ateekako 10 n'azitereka, ogenda okwiganga nga alinayo 10,000 naye abantu baagala kutereka ssente. Nze ndi mmemba mu Kina Sako era Kina Sako etwongeddeko ebintu bingi, nyagasizza abantu bangi nnyo mu ngeri ez'enjawulo. Abakyala beewola ne basobola okubaako bye beetuusaako. Oluvannyuma bannassaka eno beegattiddwako abakozi okuva ku Delta TV nga bano bajjukizza bannakinaawa nga Delta TV bw'eri ey'okusamba omupiira ogw'omukwano nabo nga guno gwakubaawo ng'ennaku z'omwezi 9 omwaka guno. Twagala mu ngeri y'emu ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'omukaaga lugenda kubeera lunaku lwa Heroes Day. Nsaba ffenna tukomewo mu bungi n'okusingako wano. Wazze olwaleero yitane munno gw'olese waka tubeerewo, tugenda kubanga Delta TV ekuba Kinaawa FC.
kakati sawa mubele wonga wa julizi nga tuku baba Chinawa FC Chinawa nge kubadeo dati vyo mchi tugenda bakuwa abadeleta na wagamba majamu wana neba gamba kubamu sajia muna areka mwezi mkola zitia areka sajia kampi yoka kola shi tugenda bakuwa pere tumanyi mpeo era kuruda kuolwo njayo baku ngamwe na mujeba ne mubereo yachilala kugenda kwa lakaba abantu abalike echo kuyigira ko necho kulabira ko mubadde muulira musajja wakabaka omusajja entrepreneur businessman omukuru gastant ake bamekaba mumanyi muulira ntake bekeli muulira ngano muulira zu hoteli za kedz tv director owa tv ya delta omukuru gastant ake agenda kubera wano omukuru abe mchibi md owa tv yeyo agenda kubera wano nango mutoserwa da owo mutono ngenda kubera wano